Alan, wenzo chikiza nti Chantal anobye. Olimba naawe. Chantal nsanze ebintu byonna bisibi. Chantal nkanyiza mwegayira aganye. Agenze. Kati ogenda kukola otya? Kyokka ekisinza okunuma kiri ekintu kimu. Chantal agenza nangidde nti sizaala. Alan, okimanyi nze mwennyini nagenda Jajja nina ekindeese ensonga ya mukazi. Nina omukazi wange jajja bagenda muntwalako. Jajja saagala naamu anveeko. Jajja nkwegayiridde naamu ye bulamu bwange. Ye mukazi gwe njagala mbadde saagala anveeko. Waliwo abagenda omunzibako. Jajja, baako kyokolawo jajja naamu musigaze. Muzukulu mpuliriza n'obwegendereza. Ebintu bino birimu obukwakulizo. Jajja, ate bukwakulizo ki? Togenda kuzaala bweru. Jajja, lwaki? Naye tagenda funayo musajja mulala yenna. Jajja, bwe kiba kyekyo nga naamu tagenda zaala musajja mulala yenna. Jajja, kikolebwe nga bw'ogambye. Njagala osalewo n'obwegendereza. Tambula onviire. Kyali bwe kityo bwe kyali. Manyi? Omusawo. Naye gwe naamu alidde ddi? Wabula simanyi. Nawulira bagamba agenda mu kibuga kituufu? Kituufu yagenda ku kibuga. Yafumbirwa nga bwe batugamba oba? Wabula ate agombadde sigamanyi. Oliyimba gamba toyagala kuŋŋamba nga muganda wo. Mwaba byogerera mwamanyi mujja. Ye wembeera muganda. Tulina okumanya buli kimu ekyo nkwatako. Ate yava wampa. Ali nandikulimbye. Kugambye simanyi.
Hello? Kiki? Tugenda kukola ki? Kusabire bigwe bulungi. Sweet. Nsi sinyangu. Abantu balina ebizibu. N'abantu balina ebizibu. Ne mukono gwange agenda okufa. Jesus. Ngaafa nti. Nate nga yabeerekera. Kidireeta gye. Naye mugamba gye mutwale wa pasita. Pastor. Treatment Katonda gy'awa. Naye omuntu amale gaffe ebyekiro n'ebibwati. Ndakugiramu naye enkya. Mugana wange obudde. Obudde tusobola tumalize ensonga eno tuba tugi. Sweetie! Sweetie! Bulijjo kyali Kampala kuno. Tufe ensi eno nfunda. Katonda teyeerabe. Esseeno eri round. Mukwano kwegayiridde nsonyiwa. Nsonyiwa n'ebino byonna mbikolera lwakuba ggwe. Ne Kaddoze yamutta. Si lwakuba namutta nti oba ki, lwakuba nali nkwagala era nali nkikolera ggwe. Namukwegayiridde funayo kasipesi onsonyiwe. Nfunayo akatundu onsonyiwe ku mutima gwo. Na bano be baana bange. Bamikwegayiridde bagambe bansonyiwe. Bagambe bansonyiwe sa.